بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبوزيزي تبوزو kikirizibwa bw'oba tolina busobozi okusalira akiika omwana omulenzi embuzi emu tekikkirizibwa obeeramu abo abatalina busobozi obamu abo abatalina ki ibada tawqifiya aqiqa ngeri yakusinza nga n'okusinza tukukola okusinziira ku nambika yaakwo omubaka gye yakulambikamu omubaka yalambika ng'omwana omuwala asalibwa embuzi emu ate omwana omulenzi asalibwa embuzi mmeka bbiri kitegeeza nti bw'aba mwana mulenzi ng'olina embuzi emu obeera tonnabiramu abo balina buki balina busobozi yongera okupakasa paka allah subhanahu wataala oba oli awo n'akuwa eyokubiri n'omusalira wallahu alam. Al islam diinu al adli al ihsan al islam diinu adlin emyaka nga abiri okudda emabega abasaalako ku juma z'abasajja bakulu balina aya gye basembyangayo yalinga aya ki ani agimanyi ani yasaala ku juma ezo myaka abiri emabega balina aya gye basembyangayo bona abawanika tebali mu levo gye njagala kirumira bagamba aya eri basomanga batya tewagisaalako ng'olina envi kituufu kirumira oyogedde kituufu myaka abiri yayita nakola atya tannasiramuka kale aji seka masimbi kuwategeeranga nti khutuba ewedde ngaowulira imamu aga nti inna allaha yamuru biladili wal ihsan watitai zilkurba wayanha lfashai walmunkar walbaghyi ate agisaalakeeyo tetulina kyakukolera naye twali tukulaga nti khutuba buli lwajjuma ku kituuti wano ng'efundikirwa ne aya eyo allah subhanahu wataala yaga nti inna allaha yamuru biladili wal ihsan wa itai dhi lqurba wayanha ani lfahshai walmunkar walbaghyi laallakum tadhakkarun fadhkuru llaha aljalila yadhkuruhkum washkuruhu ala nicmihi yazidukum wala dhikru llahi akbar wallahu awla wa aazu wa acdam wa akram wa akbar wa akim salah obwo mubujjukidde okunyweza mu bwongo bw'abantu ti inna allaha yamuru biladili allah subhanahu wataala mu bintu byalagira alagira obwenkanya wal adl i'ta'u kullu dhi haqqin haqqahu obwenkanya kwe kuwa buli nanyini omuyishi
Boli nanyini mugabo omugabo gwe. Tugende n'ekyo. Kwekuwa buli muntu. Tugende mu kiganda waze hakiye. Kugamba buli omu n'omuwa ekyo kyasaanira oba ekimusaanidde oba ekikye ekyobwebange. Buli lw'owa omuntu ekintu kye ekyobwebange na oba mwenkanya, okuteeka ekintu wekigwanidde wekisaanidde bwe bwenkanya. Wa aksuhu, n'ekyenyume kyakyo bwe bulyazaamaanya. Obulyazaamaanya kwe kuteeka ekintu wekitakoze eki wekitasaanidde. Kati Allah subhanahu wataala, abasiraamu, Allah subhanahu wataala atulagira okubeera abenkanya bwe tuba tuli basiraamu. Tuli wamu? Era mu byenkizo by'eddiini busiraamu, al isilaamu diinu adlin, obusiraamu nzikiriza eyenkanyakanya, neewa buli omu kyagwanidde era neeteeka buli kimu wekisaanidde. Tuli wamu? Allah subhanahu wa ta'ala mu suratu ash-shura aya okuva ku yokuna okuva ku aya ya 40 mpaka kwana musatu, Allah yagamba nti wajaza'u sayyi'atin, wajaza'u sayyi'atin. Tugambye sura ki? Suratu Shura aya ya 40 mpaka kwana musatu, Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, mubwenkanya kya mubwenkanya okusasula akoze obubi n'asasulibwa ekyo ekigwa ekijira ddala mu kibi kyakoze. Na kyamubwenkanya akoze obubi okusasulwa ekijya oba ekituukagana n'ekibi kyabakoze ate kyabakoze. Mu bintu eby'enjawulo omusiraamu by'aba alina okumuyambako ku ddiini ye n'enneeyisa ye kwe kukkiriza nti waliyo olunaku luyitibwa olw'enkomerero. Mu bintu ebiyamba ku musiraamu okubeera nti tatambula gafula tamala gakola kyasanze kwe kukkiriza nti waliyo olunaku lwaki lw'enkomerero. Lwe nasanze Sheikh Jibril ayogerako wano. Era ebikolwa byaffe obisanga Allah abisiba nnyo ku mpaji bbiri ez'obukkiriza, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir, omuntu yenna bw'abanga akkiriza Allah n'olunaku lw'enkomerero, akulembeza okukkiriza Allah olw'ensonga nti yempaji ezimbibwako okukkirizibwa kw'omulimu gw'oba okoze n'obutakkirizibwa mu maaso ga Allah. Tuli wamu? N'agoberezaako olunaku lw'enkomerero olw'ensonga nti lwe lunaku emirimu gino gy'okoze egizimbirwa ku mpagi esooka lwe gigenda okusasulibwa.
byakola ngamanyiti bya ajja kusasulwa mubyo n'ekiseera ky'okusasulwa ng'akitegedde kimuyamba okwekyekinga n'okwegendereza butya biki byakola. Enjawulo eri wakati w'omusiraamu n'atali musiraamu, omusiraamu ne bw'omulaba yeeyisa nga bw'ayagala, bw'akola nga bw'ayagala, agwa mu kimu ku bibiri: eitha la yuminu biyaumi lhisaabi, kwekubeera titakkiriza nti waliyo olunaku olw'enkomerero lwagenda okuvunaanibwa ebyo byakola, kimuwe ebbeetu okukola kyonna kyasanze. Tuli wamu? Oyo mukatu atali musiraamu omu. Ab'engeri ey'okubiri abalina obukkiriza n'okutegeera okusukkakaawo be bakkiriza nti wandibaayo okuvunaanibwa, naye tuli sekiwa Katonda ke yasindika omwana we ku nsi, na omusaayi gwe ne guyiibwa gwayiika kutunaaza bibi ebyo, ne bw'oyonoona omusaayi guli gwakola gutya? Gwatunaaza. Imalu mashitum, mukole bye mwagala, kasita Yesu yafa tekyali nsonga, teri alibavunaana. Omusiraamu wanjawulo akkiriza nti waliwo olunaku lwaki? Lw'enkomerero. Olunaku olwo lunaku lwa kusasu, nga Allah agenda kusasula ebitonde bantu ffe ebituukagana n'ebyo bye twakola mu nsi. Olw'okuba Allah mwenkanya, mu bwenkanya bwe diinu adili, nga Allah tannaba kulambika bwenkanya na kubutulagira ffe, Allah yeye nyini mwekanya era ajja kuba mwekanya mu kutusasula ku lunaku lw'enkomerero. Na obwenkanya bwa Allah mu kutusasula ku lunaku lw'enkomerero bweyolekera mu aya biri zetuba tunokolayo esooka: faman yamal mithqala dharatin khayran yarahu. Eyo saidi ya birungi nagati waman yamal mithqala dharatin sharran yarahu. Omuntu okujja mu maaso gange ng'alinayo akalungi nga katono nnyo kanyiikuuli, ngenda kamulaga nkamuweemu empeera egwana muko oba ejja muko. N'omuntu agenda okujja mu maaso gange ng'alinayo akabi ke yakola nga kanyiikuuli, era nako ngenda kamulaga musasule ekikajyamu. Eyo suratu Zalzala. Bw'ogenda mu suula endala Allah yagamba nti tilka daru lakhira, eyo y'enkomerero. Enkomerero eyo najcaluha liladhina la yuriduna uluwan fi lard wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Kyenjagala ku aya eyo Allah yagamba nti man jaa bilhasanati falahu khayru minha, enkola yange bwe ndiba mbasasula alijja mu maaso gange n'omulimu n'akalungi konna ŋŋenda kamuwaamu, falahu khayrun, ŋŋenda kamuwaamu bulungi. Kubanga wa hal jazaa'u lihsan illa lihsan, tekiri nti omukozi w'obulungi agwanira kusasulwa bulungi. Kati min adilihi tabaraka wa ta'ala an yujazi bil ihsan ihsana, mu bwenkanya bwa Allah kwe kubeera nti akalungi akasasula buliki. Nagati wa man jaa bisayiati, saate nagenda okujja ku lunaku olwo olw'okusasulwa najja nakyonoono kyonna, wetegereze yagamba nti fala yujiza alladhina amilu sayiati illa ma kanu yamalun, abagenda okujja
okujja n'ebyonoono n'ekyonoono tebagenda kusasulwa mu byonoono byabwe, okujjako ebyo ebituukaganira ddala oba ebijja mu kwonoona kwabwe mu byonoono byabwe. Maye ndala Allah yagamba nti afanajalu lmuslimina kalmujirimina, oyagala munsasula n'obwenkanya bwange, osuubidde nti ŋenda okufaanaganya munsasula abasiraamu abafuddeyo okulongoosa n'aboonoonefu. Wabeerawo ateekwa okukaayana bw'okwata omuntu atayonoonye n'omuteeka w'obonerereza aboonoonye, agati bano Katonda nange wantadde. Kati Allah subhanahu wataala mwekanya buli kimu akiteekawo kikola kitya? Kati Allah subhanahu wataala kyava tugamba nti wajazaa'u sayi'atin, kituufu kya mubwenkanya kya mubusiraamu okusasula akoze ekibi, sayi'atun n'asasulibwa ddala naye ekibi, mithluha ekikikola kitya? Ekikifaanana oba ekikijyamu. Tuveewaawo bwe yagenda mu maaso obwo bwe bwenkanya. Waliyo ebeera nkola ya mu bulungi ddala nayo senga faman afa wa aslaha, ate senga oli akola ekisingako ekyo n'alekera n'alongoosa, fa ajruhu ala llah, empeera yo eririddawa. Yakomekereza aya eyo nga Allah agamba nti innahu mazima Allah la yuhibu dhalimin, Allah tayagala balyazamanya, Allah tayagala bakoja. Okumanya bwenkanya kigambo kikulu nyo mubusiraamu. Allah agamba nti walaman intasara, n'omuntu yenna eyerwanyeko na bada zulmihi, oluvanyuma lw'okuyikolebwako obulyazamanya, fa ulaika oyunno ma alaihim min sabiri, tavunaanwa abatalina kibi kyakoze. Omuntu okwerwana, omuntu senga akolebwako obulyazamanya n'akwata amakubo mwasobola okutaasibwa. Allah subhanahu wataala agamba omusiraamu yenna nti ow'engeri eyo ma alaihim min sabiri innama sabiru ala alladhina yadhulimuna annasa, abalina obuzibu n'abagwana okuvunaanibwa beebo abalyazaamaanya abantu, wayabghuna fi lardi bighayri lhaqi, ne balumbagana mu nsi muno nga balumbagana bannaabwe mu ngeri etali ya mazima, ulaik abonno lahum adhabun alim, neno ku nkomerero mbateekereteekedde bibonerezo biyitirivu bya bulumi, lahum adhabun alim. Mu bwenkanya yensonga lwaki Allah subhanahu wataala yasalawo mu suratu lmaida aya ya namu ttaano n'atugamba nti wakatabna alaihim fiiha, nabassaako mu tawurat nembawa obwenkanya, anna nafsa binafsi, kya mu bwenkanya okutta omuntu eyasse munne. Wange kyamuki? Kyamu bwenkanya okutta omuntu senga ddala obukakafu bubeerawo nti yakoze atya?
yasse munne wal aina bil aini buba mwekanya no ddala sema omuntu ajjamu eriiso lya munne n'eriryo okulijjamu wal anfa bil anfi neyasazeeko munne nyindo naye wal udhuna bil udhuni n'omuntu senga ajjeeko munne okutu okujjako okukwe bwe bwenkanya nno ddala saate era wasinna bisinni omuntu bwakuula munne erinnyo oba n'afuuka ensonga erinnyo lya munne okubeera nga livaamu naye okujjamu erirye bwe bubeera obwenkanya oliwa yagaa nti waljuruha kisas n'ebisago ebituukibwa ku muntu senga omuntu atuusibwako munne ekisago omuntu okwesasuza ku kisago ekyamutuusiddwako bubeera bwenkanya nno ddala eyo aya eyongera okunnyonnyola eri wajaza usayiatun tuli wamu mu suratu lhajji aya ey'omukaaga allah yagamba nti nonno bwekityo dhalika gubenga gutyo waman aqaba omuntu yenna akangavvula n'abonereza bimithili ma uqiba bihi mu ngeri naye gye yakosebwa omuntu yenna abonereza mu ngeri yennyini naye gye yakola atya gye yakosebwa summa bughiya alaihi kati abadde omusajja yakoseddwa naye naakola kyekimu kwoyo yamukosezza kati ate naalumbibwa summa bughiya alaihi allah yagamba nti oyo layansurannahu llah allah subhanahu wataala mweteefuteefu okumutaasa aluwa alo ali azamanyiziddwa neyesasuza weyesasuza nga nja kulumbeera allah subhanahu wataala oyo nze allah nja kumutaasiza ddala obudde buzibuzibu butera okututwala mu ngeri etali nnungi omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ya aisha gye tubatunulako allahumma staan hadithi ya aisha mpanvuko naye mujja kuguma abakyala njagala amatuga mwe gabeerewo umu lmuminina aishata radiallahu anha qalat agamba nti arsala azwaju nabiyi sal llah alaihi wasallama fatimata ombaka sal llah alaihi wasallam bakyala be batuma muwala we ayitibwa fatima aisha agamba nti binta rasuli llahi sal llah alaihi wasallam ng'oyo muwala wa nabbi nga bamutuma ila rasuli llah sal llah alaihi wasallam nga bamutuma eri omubaka wa allah sal llah alaihi wasallam fastaadhanat alaihi tuba tuli munju tugenda okuwulira ng'omwana fatima ng'asaba olukusa okuyingira asaba omubaka taata nyingire wamusabira olukusa wahuwa mudutajiun maiya fi marati agenda okusaba olukusa ng'omubaka gwe basaba olukusa okuyingira nga tuli mukikunta naye agalamiddeko abakyala mumpulira
omubaka agalabiddeko mu buliri nani ne Aisha radiallahu anha fa adhina laha ono mwana namukkiriza faqalat wayingira awali omubaka sallallahu alaihi wasallam Fatima ani amuzaala maama we yani maama wa Fatima yani ye Khadija so sani si so Aisha kakati bakyala bannabbi batumye Fatima eri nabbi sallallahu alaihi wasallam Fatima asanze nabbi agalamiddeko ne mukyala we omulala ani Aisha tuli wamu kyekimulese faqalat Fatima agamati ya rasul llah owange mubaka wa Allah inna azwajak bakyala bo arusalnani bantumye bakyala bobe bantumyewa arusalnani ilaika bantumye gyoli yasalnaka bakusaba aladla bozi twogera kuki bano bamutumye bamugamba ati gere otugabire ku nabbi abere mwenkanya bakyalawo bantumye bakusaba obere mwenkanya muki fibunati abi quhafa bera mwenkanya wakati wabwe ne muwala wa taata quhafa ani muwala ogubagamba bakyalabo bantumye nga bakusaba wenkanyekanye wakati wabwe ne muwala wa Abubakari muki olowooza muki abakyala wamma muki mukwagala mukola kutya omubaka yayogeramu abakyala abaliyo yabampuliriza omubaka yali mwenkanya waliwo byotasobola kumutumira kumugamba nti beera mwenkanya yatuuka okugamba Allah we namugamba nti allahumma mukama wange Allah hadha qasami fima amliku okwo kwe kugabanya kwange mwebyo byensobola namugamba nti naye tonvunaana mwekyo kyomanyi kyesiinaako busobozi ekyaki ekyokwagala okwomumutima tuli wamu Muhammadi wamubuuzanga lwatu n'omubuuza nti man ahabu nnaasi ilaika ani gwosinga okwagala nakugamba atya nakugamba nti Aisha ani gwofiirako ani ng'omubaka akyogera takikweka mu abakyala abali eyo nga kati Aisha hadithi n'olwayo tuzisoma ng'aziraganagamba nti mathalu Aisha ekifaananyi kya Aisha ku bakyala abalala kifaanaganako ennyama ya pirawo emmere eya pirawo nga wanyama ku mmere endalalala tuli wamu kola ebikufuula ow'enkizo eryani eribbaawo ekyo tebakulimbanga nti waliyo omusajja akyenkanyankanya tekiriyo tuli wamu kakati ono omubaka sallallahu alaihi wasallam abakyala batuma gyali kati mugambe yenkanyenkanye wakati waffe ne wakati wa muwala wa Abubakari mukwagala tulabanga alina engeri gyeyekubiira amutusukulumya sukulumyako Aisha agamba ti wa ana sakitatun nze nonga nfayo nga nsirise
Aisha agambye ati nti wa ana sakitatu nze nga nsirise. Qalat Aisha agamba nti faqala laha rasulullah, ombaka kyava amugamba namugamba nti ayubnaya, muwala wange alasti tuhibbina ma uhibbu, tolyayagala byenjagala. Wabanga gwe omwana nga gugo babuuza taata akubuuza ti byenjagala tobyagala? Fatima agamba nti bala, namuga nti ebyoyagala taata nange byenkola ntya? Qal ombaka amugamba nti fa ahibbi hadhihi, mwagale nyono. Owulidde munnange, omubaka agamba muwala we Fatima, namugamba nti ohai abakutumye bakutumye, naye omuntu abakole kyakola atya? Kyayagala, tolyayagala ekyo kyenjagala. Naga ti kyata nange bwekyo bwekiri, naga ti ono mukole ki? Bwe kibanga kyenjagala nawe kyoyagala, mwagale nnyo nnyoko ono. Kitegeeza ki? Tikimanye okuva n'olwaleero nti ono wankizo gyendi mwagala. Tuli wamu? Abo waliwo abazadde bamanyi okuteresa ebyama byabwe n'okubibuulirako abaana baabwe. Tuli wamu? Faqamat Fatima, ombaka keyakimugamba ekyo, Fatima nasituka, hiina samiat dhalika min rasulillah, bwe yawulira ebigambo ebyo nga biva mu nabbi sallallahu alaihi wasallam, farajaat ila azwaji nabiyi sallallahu alaihi wasallam, nadda ewabakyala bannabbi abamutume bannyina abalala, faakhbaratihinna, nababuulira billadhi qalat, nababuulira ebifuddeyo billadhi qala laha rasulullah, nababuulira kyombaka kyakoze atya? Faqulna laha, abakyala be ne bamuddamu ne bamugamba, bamaama be bagamba muwala waabwe ne bamugamba nti ma naraka aghnaita anna min shay, tolina kyotugasizza, totuyambye, tolina kyokoze otya? Tolina kyotugasizza. Farujii, simanyi kyetwakutumye tewakitegedde, ddayo ila rasulillah, eryombaka wa Allah, faquli lahu, genda omugambe inna azwajaka, nti mazima ddala bakyala bo, yanshudnaka aladla fi ibnati abi quhafa, nga nti bayambe obeemu n'engeri gyokyusaamu naye wakati waabwe ne muwala wa Abubakari nedda. Faqala Fatima, Fatima bagamba nti wallahi mbaleyira Allah bamama, la ukallimuhu fiha abada, sigenda kuddayo kuba na kigambo kyeŋŋamba taata kubikwatagana ne maama Isa. Bangi qalat Aisha, Aisha agamba nti fa arusala azwaju nabiyi sallallahu alaihi wasallam, kyebakola omwana wabwe bwe yabigaana ne batuma Zainab binti Jahsh, naga nti naye kye kitutawaanya, luno tulugyemu omwana feffe nyini, ani agenda? Balonda ani? Ne balonda Zainab muwala wa Jahsh. Omanyi oyo mutya bwe yawasibwa? Omanyi ebimukwatako? Omanyi dwafaanagananga lutya wakati we ne Aisha? Ono yaliko gwe basabira olukwe, Aisha ali mu buliri na ne Hafsa muwala wa Umar gwe basalira olukwe, agamba tukoze tutya Zainab ono? Tikotegeera nti ava wuwe, mugambe nti owunya bubi. Ayati za ya ayuha nabiyu lima tuharrim ma ahalla llahu laka, walinga waawo okuvuganya wakati wa Aisha ne Zainab. Aisha bwe yayimiriranga naga nti nze mbeerera nzekka, ombaka gwe
gweyawasa naye mmwe mwenna ngaakigamba nendabiraga ti naye ya rasulllah senga oba nembuzizo banyumyawo nobeera ngoyagala zikuwala kuzirunda nojja ku makya ng'omuddo ogumu gukyaliko nessuulwe tewaliwo yaguyiseemu ate omuddo omulala nga balundiddewo dda embuzi yo ogisiba kuluwa lwaisa abuuza nabbi radiallahu anhunna jamia ombaka gati tewali kubuusabuusa era nsiba wano owatanaliibwako kakati tunuulira embeera Zainabu Aisha bayogera ngaekyo nga mugamba nti mweraze nnyo ngaate bakitamu bwe babafumbiza ewa nabbi kati fa ode yava ewa Allah falamma qada zaidu minha watara zawajinakaha tugambe ki okyali ku muddo simanyi nze embeerera naye nga kitaawe yakola atya kakati nze nga order from Allah ng'egamba nabbi tigenda onoonye Zainabu omuwase okyayogerera wedigu bwe lwatukangaawo ngaaisha nga naye yeveera akakazi kano kakati bwe balonze omwana biganye bakati ani agenda agati Zainabu gwoba ogenda otegedde ekitututeyeeri ulira Aisha Aisha kati basindika Zainab zauju nabiyi sallallahu alaihi wasallam wahiya lati kanat ulira abakazi abo bemanyi Aisha agamba nti wahiya lati ye mukyala mu benafumba nabo tusamini minhunna fi lmanzila inda rasulillah oyo gwe twavuganyanga nga yasemberera levo yange yeyabeeranga muleegi yange ew'omubaka sallallahu alaihi wasallam obalabya bazibu Aisha agamba nti walam ara imra'atan qat sirabangako mu buwangazi bwange mukazi khayran fi ddin min Zainab osobola okukyogera ku mukazi oyo gofuma naye agamba nti sirabanga mukazi mubakyala asinga Zainab kubeera munaddiini wa atqa lillah era sirabangayo omukyala asinga Zainab kutya Allah wa asdaqu haditha sirabangako mukyala wa mazima mu bigambo bye kumusinga atenda ebitendo byoyo gwe basindise wa awsalu lirrahimi era teriyo yali asinga Zainab kubeera ng'ayunga eŋŋanda wa a'zamu sadaqa teriyo yali amusinga ku sadaka yabyongera kwoyo gwafumba naye mufuti abuuza eno nti obaani abyogera ŋambye mufuti yabuuza eno sekakibaati abali eyo muntuusiza amawulire ago nti ani sekakibaati abuuza wa ashad ibtithala linafsiha fi lamali alladhi tasaddaqa bihi mwana wattu n'obutafaayo n'okwekkakkanya ku mulimu gwonna gwaba yakoze atya kyaba akoze nga bakikoze atya naye agamba nti omulimu gwonna nga gwakoze wa taqurubu bihi ila llahi taala maada wabula mumanyika ekintu kimu sawratan min haddin wabula yali asunguwala mangu naye kanat fiha tasarruu minha alfaia naye ngaate ayanguwa okudda kyoyinza okumwogerako gwe kubeera nga yali anyiiga mangu naye nga bw'aba anyiize obusungu bwangu bukola kutya okumuggwaako qalat aisha agamba nti fastaadhanat ala rasulillah n'akomawo mwana wattu n'asaba okuyingira ng'asaba omubaka sallallahu alaihi wasallam wulira ekigambo wa rasulullah naye wasaba okuyingira ng'omubaka wa allah maa aisha ng'ali ne aisha fi maratiha
bali awo bomuddemu. Tunuulira kiseera we baasindikidde Fatima n'addayo nabali ne beeteesa tusindika omulala n'akomawo era n'asanga nga bano bakyali omuganda lulyavu. Omusajja omukyala gwayagala asobola okubeerako awo mubiseera byabwe eby'eddembe nga kyamubusiraamu ono rasulllah nebunulira taimu eyo kati n'osaasira abaffe abantu be bawasa nti nzija misana oba kanaali kafuna ddi kana akafuna ddi adduka ku mulimu ku saawa musanvu ajja akulabeko atuka ku munaana ng'ate ku mwenda ateekwa kuba ku mulimu mwakkaanya kyakuba tuba twakkaanya ng'owanga ajja misana ku musanvu awo n'addayo ku mwenda bino toli bifuna si bituufu ebyo obudde bututwala si bulungi. Ala alhalati allati dakhalat Fatima alaiha wa huwa biha, ku ngeri yennyini ombaka gye yalimu Fatima ng'ayingira ne Zainabu agenda okujja nga nombaka kyakyaliko. Fa adhina laha rasulllah, ombaka n'amukkiriza n'ayingira. Faqalat, n'amugamba nti ya rasulllah, owange ombaka wa Allah. Mpozi tusoma kuki? Amugamba nti ya rasulllah, owange ombaka wa Allah, inna azwajak, abakyala bo, arusalnani, bantumye ilaika gyoli, yasalunaka aladla, nga tukusaba obeere mwenkanya. Fibunati abi Quhafa, wakati waffe ne muwala wa Abubakari oyo. Qalat Aisha, agamba nti thumma waqa'at bi, thumma waqa'at bi, yava ku nabbi okumugamba ekimuleese nanandukirako. Kati gwa amora amaaso yewe wefudde wakitalo ki enfu gyokwogera kenye nempaawe amuleseewo oli olumulabyeko obwogo nekola kutya? Aisha agatte thumma waqa'at bi nanandukirako. Fastatwalat alayya, nawavuya ebigambo napitirirako. Wa ana arqubu rasulllah, naye nga nze negendereza nabbi ono. Wa arqubu tarafuhu, nga ndyawo ngati agenda oba anakulaca nabbi ono. Hal yaadhan li fiha, oba anakkiriza nange nerwaneko. Qalat, agamba falam tabrahu zainab hatta arifta anna rasulllah la yakrahu an antasira. Waita akaseera katono ngenda okusoma embeera ya nabbi nga ndaba tajja kutamwa senga nange nerwanako. Bano bakyala bani? Aisha agenda okulaba ng'engeri nabbi gyafaananamu senga naye azza omuliro mu ngeri gyalumbibbwa nga nabbi tekijja kuba namuki namutawaana gyali. Nga tumaliriza, qalat Aisha, agamba falamma waqa'tu biha, nange nemuwalampa nemwambalira. Lam anshibuha hina anhaitu alaiha, mpaka tiyafaako bwenadda mu Zainab mu ngeri gye yali anumbamu. Qalat, mbaka sala salam agenda okulabanga nange nemaze goga. Faqala rasulullah, mbaka sallallahu alaihi wasallam kyava agamba watabassama, nga nokusekamu amwenyereketamu naga nti innaha ibnatu abi Quhafa, yamwenyana muno okuberaga nti muwala wa Bakari atamuserera oyo ye muwala wa Bakari oyo. Ddala muwala wa Abubakari ng'ebyo abyogera n'okumwenyamu akoze atya?
رواتي أمك صلى الله عليه وسلم مكن عائشة في الانتصار أمك يكرز عائشة نجواري ما ينأكلاتيا نيروانكو غنو مكاجي مومرومبا غنيجي رواتي yogira ganya nono baru kuwa ya kozatia ya kulese chikuna uza kuori chichi uruwa kumu waka ya limwe kanya sallallahu alayhi wa sallam ya reka onoke ya chinmanyati karagi katajja chatija kwa na mutawana nena mwamu ya saa kummanyira ulurugezi kazi uzeo makagu wanawange sima yu opita wa mzanyo mbaka sallallahu alayhi wa sallam ya mwule kana ina akulatia neyecha agendo kulaba nga wedde ombaka noku mwenyamu na mwenyamu auda muroji na gati mwala wa bakari mwala wa bakari mwala wa bakari tasaja abemichi obusilamu buchi buenkanya Allahu Akbar bude bude fannafsul bashariya omuntu kyava yenkana na mumberaye obulyazamanya buli haramu walmadhlum nomuntu alyazamanyi zitwa la yakadu yasbiru ala dhalim walwekiseo kituuka nga takyasobola kugumikiriza ku bulyazamanya bukoze butya fi kulli lahwali mumbeera zonna walaisa kullu dhalimin وليس كل ظالم وظلم يتحمل ويطاق سيبولي ولي ازامان ياتي ومتوا صبرك وبيارينغا والوام قراتي ومسكا ومن ثم مونغيييو شرع القصاص يسونغ الله سبحانه وتعالى رواتي يتيكاو اوكويسا سوزا في الدنيا موسي بل ناتو كانوا قامت ولكم في القصاص حياه نالا كانوا قامت نوكويسا سوزا كولي مو نوبوتي نوبولام ابيغامو بينو باتن جاغالا تو بيتمو ناغاتي فكم من ظالم بامكامو بارياز امانيا اذا تريكا غاسينغا باركبو مولكبو بواباتيو يتمادى في ظلمه nga yeyongera mweyongezi na kugenda mu maso muli azamanya bwe wa fi ghayhi ne mumuzemwe wa fi sharrihi wa fasadihi ne mumubibwe ne mukonona kwe wakadhalika alafu no musonyi wo kwogerwako la yundamu ilayhi takugwana wala yurshadu ilayhi fi kulli alawqat takukumirizi wa usilamu buli kasera faqad yafham faqad yufham omuntu senga bwe bito bwe biri omuntu yandirowoza inda qaumin min ahli albaghd alghaba abajega waljahl nababuyabuya ala annahu du'ufun wa khur wubomeranga gworekera mulekezi olekera mulekezi ona kukosa mulekera gwakosa mulekera kiruka kisera na ekyo kumulekera na kifuro obujega no munafu ne bwena mukola kya na akola ki tuli wamu waqad yufham asafu ala annahu istislamu lidhulmi okulekera omuntu ayinza okulowooza nti naku kubeera ke na buli azamanya wa min thamma ekyo kimuleetera yatamada dhalim fi dhulmihi wa taghi fi tughyanihi wal baghi fi baghihi kireetera omuntu ono okubeera nti agenda bugenzi mu maaso ne bwe nabba banaakola ki anti olunkwata era nga banta ne bwe nakuba banaakola ki era bwe tunaagera nga bagamba tewali muzibu ono mwana gwa wano ne bwe omuntu oyo aba agenda bugenzi mu maaso naki ala tara tulaba Allah subhanahu wa ta'ala wa agama nti wa in ta'ifatani minal mu'minina qitatalu fa aslihu baynahuma abantu wafunye obutakkaanya abasilamu babiri mukwatama kuba agalongoosa wakati waabwe naye Allah agamba nti fa in bagat
senga waddayo ate omulundi ogwokubiri ogenda okulaba nga era azzeemu okulumbagana munne. Allah yagamba nti faqatilu lati tabughi, oyo mumukwateko, mumukwateko, mumulwanyise azzeemu okulumbagana. Hatta tafia ila amrillah fa in faat fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu inna allaha yuhibbu al muqsitin. Omuntu ayinza okulowooza sekaleeta ekyafaayo kya Abubakar ekyomusuratu Nur, wala yaatali ulu lfadli minkum wasaa, nagamba nti omuntu ayinza okulowooza nti kusonyiwa busonyi, agamba nti walakin mata hadha lafwi, Abubakar yasonyiwa ddi, waamman hadha saf, era ni yasonyiibwa, innahu bada taburiati Aisha, yasonyiibwa luvanyuma lwakunaaza Aisha nti byatekebwako sibiki. Aisha yamala kunaazibwa tebimutekebwako nti mwezi ddala simuki, si mwezi, tebasonyiwa Mustah, Abubakari tasonyiwanga Mustah nga Aisha akyaliko ekyonoono ekyokumutemerera nti muki. Allah yamala kumunaaza naga nti Aisha si mwezi, society nekimanya. Ya Yusufu era okulemera mukomera aga nti owange jangu vaayo, aga nti muntwalawa tyalidava mukomera, kabaka agambye bakute, aga nti okuntu nga muuta wano najjawo mukomera lwansonga, mwagamba nti nali nkwata mukakabaka kati antumye anveeyo, kyo kiri mabaalu niswa. Ate abakyala balina kikunze, bamala kukakubuuza mukakabaka namagamba nti al ana hashasa lhaqu, amazima gali nti bannange ana rawadtuhu an nafsihi, ekituufu nze nakola ntya, nze namwegwanyiza siye. Ate mwe abakyala ma alimna anhu alaihi min suudi, sajja otalina buzibu nkweza fezizamtuse nagatikati awo nno awo tugende eva mukomera, naye mwekitabo ekyo mundeke wano mpaka ebyo bwe biriggwa. So sikuuta ngende mu society gye ndinamu ekigambo ekinene nga kyateekebwako, nga ŋŋendedde ku mmase ya Kabaka, tiolwokuba njagala okuva mukomera nja kusigala era mu society nga ndimu okukyama, tioba batamute naye alinaki abebisibu. Wa kaannahum abantu bano bwobaliko obulesi yatamaaduuna fi dhulm, bagenda mumaaso mu bulyazaamaanya walbaghi n'obulumbaganyi, wayatulubuuna alafuwa min annaasi, babalumbagana bwe bamala mutusonyiwe. Kaannahum yaquulun, babanga abagamba linnaasi usbiru ala darbina lakum, katubakubenga mugumiikiriza, wasbiru ala aadhaana, mugumiikirize kukunyizibwa kwaffe, wasbiru ala sariqatina li amwaalikum, mugumiikirize sente zammwe ne batuzibba, mumusigale nga muli bagumiikiriza, wantihaakina li aaradikum, n'okukakanya ebitiibwa byammwe, fashattaana, manya musiraamu gwe ti waliwo enjawulo nnene ma baina afuwin, wakati w'okusonyiwa n'okulekera omuntu ategedde ekimuvunaanwa, naam, wa dhu'ufin, n'obunafu, wa khurin wa istislamin, yagamba ti fafham, beera ategeera, wa aqil, beera wa magezi, barakallahu fiika. Ebyo bisanga mukirabo kino bakita fiqhu lakhlaqi, okukenguka mu mpisa wal muamalat, neneeyisa baina almuminin bya Mustafa ibn al-Adawi mujalladi ogusooka.